kuba yobaneda and achengendo kubuza ye obaneda then tulabe ndabe butukitandikira amanyi ga diaspora edobozi ya diaspora aba wagis national any platform chechibira mbyafo bya Uganda echasinza amanyi mu diaspora oba muchagalo bate muchagala tumusobola chijjo amanyi ga diaspora mugeta gagaba yambye ye obaneda yes gatu yambye okay. Ebiri wobi manyi nti empologoma ezibadde zigoberwe ezibadde zitambulirwa ko muyaga gwa diaspora ze kutuddemu era mufudde yonge ekibiina okulaba nga abantu abali mu kweyuza mubaza bumu tulina obukiiko obwenjawulo mu kibiina kya National Unity Platform tulina obukiiko obutambula era obukolera ebivunaanyizibwa obwenjawulo era twogeraganya ne bannaffe buli kiseera era bannaffe bamanyi nti ebikolwa byabwe birina kugattako mu kumaamulako nakyemalira ate ffe tugamba nti oyo yenna akola ebyo ebiyambako okujjako nakyemalira mukwano gwaffe oyo yenna akola ebyo ebiwangazaawo nakyemalira wadde olunaku olu mulabe waffe mukuba mukube banimanyi mwina mwogereza obudde bw'okwogereza bwagwako it's time of action twagalawo ekitabo kya Lamentations nga Kyagulanyi Robert Center mu Assembly agenda mu Arua n'atulagira tugulewo ekyebikolwa kyovola olumu mutuwulira nga abasirise tuli mukufumba bikolwa ekitegeeza ng'oyina ekkomereri ekitali alisiba abantu bakukkiririzaamu toyinza kufunya ngalo let's talk about abaka baffe honorable